Givuddeko akakiiko akalwanyisa obuli bw'enguzi akakulirwa General Henry Isoke kayingira mu nsonga z'abasikawutu ekaazi abaali baggulana nga kubaddeko ekibinja ky'abeeyita aba Boys Scout Association abawamba ofiisi n'okutandikirawo okutunda ettaka lino eri bayinvesita. Akakiiko kalambula ettaka lino era ne kasanga nga lyatemwamu poloti lizimbiddwako ebizimbe n'okutema emiti gyonna egyali liiko nga kasuubiza okuwa alipoota mu wiiki emu. Olwaleero akakiiko kamu kali wamu ne minisitule y'ebyenjigiriza nga bakulembeddwamu omuwandiisi w'enkalakkalira Dr. Kedris Tulyagenda kakomyewo ne kasalawo okuzza aba Uganda Scouts Association mu ofiisi n'okukomya mbagirawo ebikola byonna ebibadde bikolebwa ku ttaka lino. Omukulambuzi w'ettaka lino Dr. Kedris agumizza abasikawutu nti ne kampu yaabwe yakugenda mu maaso kuba tewali alina lukusa lwonna mu ggwanga okugiyimiriza, era n'alagira aba Uganda Scouts Association okuyingira ofiisi yaabwe mu butongole kyokka Boys Scout kyebawakanyiza. Bano baganye okugulawo ofiisi era ne bafundikira nga bakwatiddwa nga ku bano kubaddeko Dr. Patrick Mujuni, Dr. John Mugisha n'abalala nga bonna awamu babadde 6 ne basiba mu mmotoka ekika kya drone ne batwalibwa okwerennemba n'emisango. Nekiwadde abasikawutu essanyu ery'ensusso era beegattiddwako Professor Haji Baddu Kateregga nga basuddemu obuyimba olw'obuwanguzi bwe batuuseeko ne beebaza Pulezidenti ne First Lady era Minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Janet Kataba Museveni olw'obutabalekerera. Twebaza Pulezidenti waffe Petro, ne twebaza maama Janet Kataba Museveni, Minisita w'Education gye tukuwa. Profesa Kateregga kikatiriza nga bagenda okwongera okukolagana ne bannannyini ttaka lino ababawaako liizi. Uganda Scouts Association ekakasiddwa nti yenwo yentuufu, tewali kibiina ky'abasikawutu balala kituufu okujjako Uganda Scouts Association. Ategeeza nti Uganda erina abasikawutu wakati w'obukadde 3 nga bonna bafunye obuwanguzi n'akubiriza abasikawutu obutaggwaamu na byanfuna ebibatuuse okutunda ettaka ly'abasikawutu. Abaagazi b'ettaka abanyazi b'ettaka bakola kinene nnyo okulwanyisa abasikawutu abatuufu, ate n'abaffe ne bagenderamu abaagala ebigwama nti ebigwama. Kamishona w'aba Uganda Scouts Association Alice Nyiramaholo naye yeebaza Pulezidenti n'abalwaniddeko okudda ku ttaka lino era n'alambulula ku bibaddewo. Twagenda ne tubagamba ebiki ebitubaddewo wano, nabo ne bawuliriza nga tulina n'empapula zaffe eziragira ddala nti yeffe abasikawutu. Akasiza nga bateeseteese kampu ebeerawo buli mwaka awatali kiremya. Abakwatiddwa nabo baatuuzizza olukuŋŋaana lwa bannamawulire ku Sande okwekubira endulu wabula nga tekibataasizza kufuumulwa mu ofiisi. Mbayita mwenna mujje tubeere mu kampu nga mugumidde security gulugulu, tewali kigenda kututawaanya. David Sikayombya yakusakidde Gwino ku Lwabukedde TV.